Zabbuli Ey'ekikumi Mu Ana ya mukulu w'abayimbi Zabbuli ya Dawudi. Essaala ey'okununulwa n'okulamulwa mu bwenkanya. Omponye, Ayi Mukama, eri omubi, onkuume eri abantu abakambwe, abategeka okukola ebyettima mu mutima gwabwe, abanoonya entalo buli kiseera. Basongodde olulimi lwabwe ng'omusota, ebiva mu kamwa kaabwe busagwa ng'obw'essalambwa. Seela. Onkuume, Ayi Mukama, eri emikono gy'ababi, omponye abantu abakambwe abateesezza okunkyamya. Ab'amalala banteze omutego, banjuluza ekitimba kyabwe, batega emitego mu kkubo lyange. Seela. Nagamba Mukama nti, ggwe oli Katonda wange, wulira okwegayirira kwange, Ayi Mukama. Ayi Mukama, Mukama wange, omulokozi wange ow'amaanyi, wambika ku mutwe gwange ku lunaku olw'olutalo. Tokkiriza, Ayi Mukama, omubi by'ayagala. Tokkiriza nteekateeka za mubi kutuukirira, baleme okwegulumizanga. Seela. Abanneetoolodde baleke ebyettima bye boogera bibatuukeko. Amanda agookya gabagweko, basuulibwe mu muliro mu bunnya obuwanvu, baleme okugolokokanga nate. Ayogera obubi taanywerenga mu nsi, obubi bunaayigganyanga omuntu omukambwe. Mmanyi nga Mukama ayamba abo ababonyaabonyezebwa, ayamba abeetaaga okuyisibwa mu bwenkanya. Abatuukirivu tebalirema kwebaza linnya lyo, ab'amazima balituula w'oli.